Oteranga n'oggulawo nga gw'ayagala y'ali ku luggi. Weggulirewo ng'omanya ebiri ku kyoto akutuza mannyo. Omanyi omugenyi talaga zenkana awo nga ze yalaga zituuse. Jaganya nnyo, jaganya, jaganya ddala, sanyuka nnyo gwe wenna awoomerwa olulimi Oluganda okukira olugano olw'enkugguluuta. Anti olabye ku mazuuku gennyini, osanze Munnabusiro Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro wammwe. Ono alinganga mu butuufu mwana w'e Kasagga, anti ye kyagaba tasaaga, era nno nzize buteesagga nga kikere. Omanyi atega munne omusokkera ye mubi, kubanga abeera mu butuufu ajja kuliisibwa akakanja n'okubeera nga wamma gwe afuuyirirwa ensenene ku mmindi. Ewa mulya luguve we omulala eri gye yaseegera gye yadda n'ensi agyetamwe baaba. Nabyerenga kye ki? Tukyali ku ssomo erikwatagana ku nkoko, era ngenda kubawa enjawulo y'ebyo bye mutaamanya mu kusooka, nabyerenga ne mayunju. Bannange Munnabusiro mwamufunanga kkula. Labayo, mayunju biba bye tuyita ebirevu by'enkoko. Ky'ova olaba enkoko eyo sseggwanga tugiyita mayunju, naye ng'erinnya eryo mayunju lyava ku birevu byayo ebyo. Ate enkoko enkazi ebirevu byayo tetubiyita mayunju. Enkoko enkazi nazo ziba n'ebirevu, era byo tubiyita nabyerenga. Akitegedde yakitegedde. Lwaki enkoko enkazi oba ate Katonda yagiwa naye okubeera ng'ebeera n'obulevu? Kakati obulevu bw'enkoko enkazi tubuyita nabyerenga, so nga ate mayunju byempanga. Enkoko enkazi mu Luganda tugiyita ensenyi. Ensenyi so si nseera ng'abamu bwe mugiyita. Enseera y'enkoko munnange etabiikangako nga tezaalangako. Abange, ekiruyi ekingi kizaala ekiruba, ate ekigoba enkoko ku magi buba buloolo. Era mukimanye nti enkuba eyinga erobera empungu okweyanjuluza. Entuulirizi omubbi, omubbi akuba entuulirizi n'etakutuulirira. Nkimanyi nnyo, tugende mangu emitanda gimusiibula, ate ka neyanguye nesuumuse ng'omumpi akkirira emasi.